Pressure, sukari, kusana wa ya galo kusala msaizi, oba omuge jonga kusumbua. Osobola yita ku 0 musamvu 0, 9 mokaga, kaga munana, 5 oina amanyo okula muli mukulimu gagenda gali bwebi uka. Nkubulira eddagala nene lya abo, ligenda kubera nga likolerako ddala bulungi nnyo, namu abasajja, bansindikanja ke. N'oba mitala wa mayanja, lijja kubanga libera delivered.
wenyine wenyine woli wulija okubanga likutukira ko dala bali mu gwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office zaffe obokuba ku 0 9 kaga monana 5 52